Kakati ensonga awo bwatyo weetuuse. Nze ssuubi ndiwa Bannayuganda singa tuba tutambuzza ensonga nga bwe zirina okukola ki, bwe zirina kubanga nze okutambula. Ffumu mwalaba akatambi nga balinkwasa omulwanyamula ebyafaayo bimukola ki, ate n'agenda Bimweyimirira. asitula ne bajjajjaffe bonna ne bagamba tusituse, tukyali ba Ssekabaka, tuli ba Kabaka kati. N'asitula Abakama bonna ne basituka ne bakama baabwe, ffe be tuyita bajjajjaffe abatonde, nabo ne bakola ki? Ne basituka. Kati eno ensi eri ku mwaliiro mulala nnyo, tekyali buyinza bwa mulya mmere bwonna. Kati mwe ne bwe munaagamba, kubanga nze nabagamba bwe balina okubanja Kabaka gyebali, naye ne mu comment nabalabye, ffe twagala kimu. Nze gwe ne woono biwandiika, nze tebindya nako, tebinkwata nako. Si gwe gwe balina okusaba Kabaka. Ate era Kati ne si mu comment Mayiga. zaffe tubireeta, Hey. ate tobiwandika mbu bitunyiza. Nedda, gukulaga ntegeerayo nti eyawukanye ku balabi abalala. Nze nkulagiridde boolina okubuuza ani? Kabaka. Kabaka wammwe. Bw'abanga kabaka wammwe nga omutwala ye yennyini, yalibadde agamba nti nina okubeera ne katikkiro w'omunju, nina okubeera ne kati kabaka wange ow'emyoyo, nina okuba ne Kasujjulubi, nga bangi betumenya nebita bangi basuka ne mu 19. Eh, yali ddembe lye, n'engeri gy'atali nti ye si kabaka, nabo teyakola ki, teyabeesembereza. Eh, bagambye mbu akomawo eyo mu gw'omunaana. Ne bwadda mu gw'omukaaga, ne bwadda mu gw'omunaana, ne bwadda mu gw'ekkumi, adde ate abadde abeerawa? Ayi, mbu akomawo kadde nti tulabe alamule bw'anaaba Obuganda. akomyewo, mumwanirize, tulabe nti buli Muganda yenna aggiddwako ebibye agenda biddizibwa. Abatudde Emmengo oba abali Emmengo, kabeere Mutebi, takyalina kyayinza kati kujja Buganda, ate nga be bagiziika. Buganda ye yagiziika. Omusingi gwa Buganda oba omusingi gw'ensi, ensi endala ezitaligamba nti Buganda, gutandikira ku kabaka waabwe oba abakulembeze b'ennono, naye omusingi gwa Buganda yennyini eyagutta Otyo. Gwe tosobola kuŋŋamba nti kabaka tolina yadde, kuba eyalibadde entandikwa kusooka kusisinkana bataka, naye kubaana n'abataka be n'amanya Buganda, obugagga bwa Buganda bwali luddawa, ekitiibwa kya Buganda n'Abaganda kyali luddawa, Obuganda babaganda bwe basiŋŋaanibwa nabwo bwali buvudde ku ki. Naye gwe noŋŋamba nti obaddewo kabaka wa Buganda Myaka kubanga 30. Wano we tutudde ba Buganda kyekifuula Uganda okubeera nti bagiyita part of Africa, naye nze nziyita part of the world. Naye gwe noŋŋamba nti fe abali mu part of Africa ku ttaka ly'obwakabaka, tandikira wano nga wakava e Busunju, mulabe ensozi eziri awo. Katonda yatuwa ensozi eziriko kye tuyita black soil oba ettaka eriddugavu, nga buli kyetuyimako kiku nti kirina okukola ki? Kirina okudda. Gwe noŋŋamba nti kakati n'Omuganda ogula akatungulu ng'okajja Kenya, n'ogula akamonde nga kava Kenya, nga muyina kabaka wammwe. Ennyanja. Ensozi za Buganda zo zirina simbibwako payini. Omuganda alina kulima payini, alina kulima kalitunsi ku nsozi okudda obummonde, okusobola okudda obutungulu n'ennyaanya. Sigambye nti agende abalimire, naye ogwo omusingi ani agutandika? Mwani yabagamba nti obuganda obugagga bw'abajjajjaffe babujjanga mu kulunda mbizi? Abaganda nga mulina kabaka, naye nga muli mu kulunda mbizi, mwemunonyeze obugagga. Ewoomamu ogyogedde nako nenjiwe. Jangu nzijeko akantuko kano, eno ensonga nkulu. Kituufu. Abaganda bagamba, kuba nze bampise Munyarwanda, omukisa mpewo. Awali embizi tewalinyawo mpewo. Ale baŋŋamba mbu newoteeka eggumba lyaya. Bwe mbuulira atunda embizi, bano abalina emidaala gyabwe, bajjajjange banasonyi okuyisa ekigambo ekyo mukamwa, ng'abaga nti ebyo ebizimbe bya musajja akuna matata ali luddawo. Ah, sebo, basajja Ani yali balina amusinga? ssente abo. Mimis Glam be bakola makeup n'enviiri ebiri classy with quality. Balina ow'abagole n'owa buli mukolo gwonna, kabe gwe ayagala okushayina obushayinyi. Basomesa makeup n'okusiba enviiri z'abagole. Basange Kwarua Park Plaza, room CB 157, oba bakubire ku 0702 004327. Mimis Glam, eyes as you like it. Naye Abaganda ababeeranga abaali balina abaalimanga nga n'Amiini amawanga ge yayambanga emmere yagijjanga mu Buganda. Olwali Omuganda gwe olina kulima kalitunsi ku ttaka lyo, ensozi ez'Obwakabaka zirina zigendako kalitunsi na payini, ng'ate bagamba nti wojja payini myaka 5 okuddamu okuzimako ekino kikola ki? Ekidda. So Omuganda yalibadde alima. Ekyo kyonna kyonna kiva ku Kabaka n'atuula n'abataka be. Ettaka ly'ebika litundiddwa, gwonyini atudde wano ettaka olusozi lwammwe lujjudde kalitunsi, singa wasaako yiika 2 ez'obutungulu. Nga mbiro za nkyasobola okutuganya okugirawo tulimewo. Gwe musingi, Kabaka yabeera omusingi. Naye Omuganda kati alina kulunda mbizzi, Omuganda alina kulima payini na kalitunsi, akamonda alina kagula Kenya, alina obutungulu alina bujja Kenya. Kenya Mayiro mmeka ez'okwetikka obutungulu? Kali njagala ombulire ensozi wabula kati mwe nemusigala nti obumonde buva Kabaale, ndoza ab'ensozi zaabwe za njawulo, amato galina kuva Mbalala. Mwe njagala mumbulire nti mu myaka 40 Mbalala ali eriisa Buganda. Kyakatandika. Kati mulowooze ani yatta omusingi? Gwe oŋŋamba otya nti Omuganda yasula mu ntobazi, naye gwe n'oŋŋamba nti Abayindi Amini bye yasasula ne UN nebasasula ne Bungereza nti Abayindi bo baddizibwa ebyabwe. An Indian ebyabasasulwa ekyo nange Omuyindi n'abeera ng'ayina ettaka mu Buganda, naye ng'Omuganda asula mu ntobazi, gwe bamenye enkya n'abonaabona. Mumuyina Kabaka Omuganda n'attibwa, Omuganda n'abonyaabonyezebwa, navoolebwa. Ekitiibwa ky'Abaganda kyalagawa? N'oli n'atuula entebe naga ngenda bakulashinga, gwe nosigala wala ekireka ng'otudde kuki? Kati buuza nze waba nze nkola ntya? Gwokola otya? Ng'ogambye ogenda kulashinga Abaganda, n'okyogera. Nze nkyogedde kati. Kamera eyo giraba, ngenda ku lusozi lumu nenjitwamu nga bwe njituddemu, ne mbagamba nti Abaganda omulabe waffe ndoza mwamuwulidde, kati siva wano ng'akyali Ntebe oba Enakasero. Anti bajjajjaffe kye balina, nkugambye Kabaka Nakibinge yakola byonna bye yakola ebimwogerwako kati ku myaka 20 mu emeka mungo temulimu ki nto. Gwe noŋŋamba nti oli Kireka mu biseera bya kampeyini otudde Kibuula ali wali emukono gwe nnyinimu, bali mu njuyo mwe bazanyira, n'oli atudde mu njuyo mwalagira nga bwagenda okukulashinga Abaganda mu Buganda ewaabwe, n'oli ali wali Kibuule mutabanyi w'oyo ow'entebe ali mu kutta Abaganda mu kampeyini, n'oli ono bamubuzizza, ono bamunonye kiro, nga gwe bali mu njuyo weeyita nnyinimu, basooka muggyako lujja mu Kampala si kitundu kya Buganda. Abateesa ekiteeso ekyo mu Parliament mu mwezi gumu ne bagenda Emengo n'abaaniriza ne mulaba ng'akuba n'engalo, bamwanjulidde Abaganda aba Buganda Caucus, naye nga babiteeserezza wali ne bakuggyako oluggya n'osirika ne Kampala si kitundu kya Buganda, ne beegabira ettaka ly'Obwakabaka lyonna eriri mu Kampala. Kampala Mailo Land ettaka lya Bwakabaka n'oli olulangira ne balyegabira n'ova awo. An Indian, Omuyindi alina ettaka mu Uganda, Omuyindi alina n'ettaka lyaguzako Bannayuganda, naye nga Abaganda bali mu ntobazi. Gwe mutugamba tukubira engalo ebikolobero byonna ebikoleddwa ku Baganda n'okubavula n'okugyawo ekitiibwa kya Buganda n'Abaganda. Yasanga waliwo yali atuvuddeko agwendaga obutobazi nti ku mulembe gwa Amini baalulimu oba Obote, kale Obote kuba era baali Baganda abasendasenda Obote, ate nga yamatiza Obote byonna okukolebwa, ate ono yono gwe bakubira engalo. Twali batono ebiseera ebyo. Gwe nosanga nti wano Wakiso nti square mile eyo naye n'ogiraba ziri square mile 3, muganda wa Kagame Rwanda yalundirako, nengeri ettaka ne bwogenda mu cartridges newa ettaka lya Bwakabaka, naye nga Abaganda bali mu ntobazi ku ttaka eryabwe. Wadde endagaano y'olwena ngivumirira nti yalimu ebyekisiru, naye baalekawo akenda ak'Abaganda, naye nabo babawambira ebitiiyo mutanaba kwegula mu Buganda Land Board. Towuuna. Balina n'empingo aba Buganda Land Board. Kati byoyogerako kati nga nze ntulale nga mbagamba mbugundi ani yamala ono yennyini, bano bennyini, wulira ekigambo ekyo, ono yennyini ne bano bennyini be baleetedde embeera yonna. Okutumanyiira, okutuvoola, ne batuggyako ekitiibwa kyaffe, ne bavoola ekitiibwa kya Buganda, ne bavoola ekitiibwa kya Bunyolo. Kati kyebudde mbagamba nti ekiri ku musajja w'eBunyolo, ne mwena munayogera nti butwa, mwe mwogere byammwe. Ekiri ku musajja w'eBunyolo oyo kooti gwe yaleeta n'ekiri ku Mutebi si kyabalya mmere, tekirimu nagamba nti ntalo za lulyo lulangira. Ekyokulabirako, Mumbeere mulwadde. Charles Wesley. Oba mulamu? Simanyi. Mulamu. Ibana aba comment tubalinze. Ndeta kyakulabirako. Mumbeere ono bw'atuuka ogenda e Kasese, ate ayagala okukola byakola mu Buganda n'abyakola Abaganda. Mumbeere yamugamba tomenyeka ssebo. Ekyo Mumbeere yagaana kukola ono by'ayagala, yagaana mukolya by'ayagala akole ewuwe. Ebyatuuka mu lubiri mwabimanya. Yakwatibwa, abantu battibwa, baakubwa. Mumbeere n'asibwa. Yasibwa oba teyasibwa? Yasibwa, yalya mu Mumbeere musomo. N'alemwa oba ne balema omuweera obutwa mu kkomera, eyagaana okukola bye baagala akole, ne bamutanga mulamu. Wabula ate bano ne mujja musirwaza abantu mbu ate bano abakoze Museveni byayagala, ate beyawa obutwa. Lwaki ye Mumbeere tebabumuwera mu kkomera? Ng'ate yajeema. Yajeema ye ne batamuwa butwa. Musajja wa teseera ne kituuka omukulembeze wa bannaffe n'ateebwa, ne balaga mu butambi bwonna ne bulaga nga azzeeyo ewuwe. Ye tebasobola muweera butwa mu kkomera, ate nga yagaana okukola ono byayagala akole e Kasese ng'abitwalayo. Wabula ate bano abammwe babawa butwa. Ekikuba owa Bunyolo kyekikuba owa Buganda, anti mwagamba nga singa si batuufu tebandibaddewo. Kale bananyini buyinza bakomawo. Sinze nakayimba wuli jento muliro nti emisambwa gyakola ki, gyakomawo. Kasamba lyanda. Gwanoonya aboogezi b'oku mikolo, okwanjula, embaga, birthdays, graduation n'emikolo emirala gyonna, otuuse. Tokia Group be banna abazze okuwonya embeera okufuuka ey'omuzizo ng'abagabo beemulema ku nnakatansi okutali minyonyonto. Bakubire ku ssimu z'olaba, weewale kakyali okukunenukira ng'omutyuma gusegulira entajja. Tubabuulidde ebbanga ddene, tutaase Buganda, tukole kino na kino, nga mumukomentinga singa si mutuufu teyandibaddewo. Kati mumuzzeeyo. Akomawo. Aa, simugambye takomawo, kyonna kyogedde dda. Bino eno puroguramu yange si yakujubisa, si yakwogera bitatuzimba. Nze mbagaye bamuzzeewo abeerewo, tulabe nti bw'anaddawo Bugerere agenda kudda mikono gy'Abaganda, Kalangwa tagenda kuddamu kukola fujjo lyakola, Kiboga agenda kudda mikono gy'Abaganda, Mubende adde mikono gy'Abaganda, ne Buwekuladde. Bw'anaakomawo buli ekibonyabonyeza Abaganda kigenda kutereera. Nakugamba nti abalongo bali aba, omu yewasa omulala yani ate babuuka aba, omu tagenda kuweza mwaka nga tannanona munne. Nze nkyogedde nga sikiruma, mu Buganda ne Uganda babonabona lwa mitwe emeka? Ebiri. Ani asooka? Asooka ye Museveni, yabonyabonya Uganda, Uganda ebonabona ku lulwe, Buganda ebonabona lwa Mutebi. Ekyo sikirumamu, ebyakolebwa mbimanyi. Era singa Mukama nyamba, ekyo kya Putin okimanyi? Ekya Putin. Mukama nanyamba nenfuna chance egenda ewa Putin awo, naye bimwokya. Layirako. Gwe mukyomanyi ne bakabaka bozobandikako, tomanyi nti olubiri lwa Buganda oba olwabaganda olusinga obunene luli Russia? Tomanyi nti olwokubiri luli Netherlands? Mbiwulira. Tomanyi nti olwokubiri, olwokusatu luli Germany, ng'ovudde ku zino eziri ewalala? Tomanyi nti olubiri lwa Buganda oba olwabaganda olusinga obunene luli Russia? Naye olaba naye bimwokya. Lwatuukayo lutya? Awo wategeredde ekitiibwa kya Buganda ne kabaka wa Buganda ategeeza ki? Mwefo bya kabaka mwanga mubyogerako, mwogere ku bye yakola e Germany. Gambye olusinga obunene luli Russia, oluddako Netherlands, oluddako luli Germany. Zino ensi eno ntono. Buno bazimbanga bubiribiri. Kati oba ogamba nti obadde obiwulira ate nga nange mbyogeddeko, olwo nkulaga kabaka wa Buganda kyali talina watalina lubiri. Oba talina watateekeddwa kuba na lubiri. Kuba na lubiri. Naye mmwe ne mu Buganda wano owammwe talinawo lubiri. Tukubye embiri, tukubye ebbanda, tukubye ekireka. Ate ebbanda nedda, ekyo si mbiri, si kyetwogerako. Eri ali ku bukojja, ali mu nyumba. Ekyo tokiremerako, otakubanga lubiri. Naye Mulangira Muteesa yalina we yali asula, n'agenda kuba olubiri ebamunaanika. N'omulangira Daudi Chwa alina olu yali baddaga yalina waasula, n'agenda kuba olubiri lwe Munyonyo. Kabaka Mwanga yali badde agamba sijja genda mu lwa kitange Kabaka Muteesa, naye naye yakuba oluwe. Kati gwe twaga olwa Kabaka wo luliddawo. Kati nze sosobola kuŋŋamba nti nfunye omukisa ogugenda e Russia, ne ŋŋenda e Netherlands, ne ŋŋenda e Germany, nesiggulira musajja ono kugenda. Anti ogamba esemi kisumuluzo wekiri. Kati gwe woba omanyi gye kiri nga naye ayagala okugenda. Era singa abadde ayagala okugenda yali badde awo, kuba nze neetaaga ki? Naye namugamba ne nga kyali ku alternative nti nze mpaka sente nkuggulire. Kitegeeza naye waali tayagalawo. Yamanyi yakyeyogerera tekiva mu gwe. Kati omusajja Putin olubiri lumwogeza n'ebyatandiyogedde. Olaba kati babanja oli naye ate mmwe abali wano. Naye mwe Buganda ne Bunyoro mugitambuzanya. Ate singa Bunyoro yatambulira ku maanyi ga Kabaka Kagulu ka Kyomya nga teyavaayo n'omulangira Kintu manya Kimera. Nga Kabaka Kagulu nga ddala omulangira oyo yasigala alamula Obunyoro. N'Ekimera n'ajja n'alamula Obuganda. Bano abazungu baali basanzeewo. Naye lyali ddibu lya maanyi nnyo omulangira ono okujja ne muganda we. Kyanafuya nnyo n'amaanyi ga Bunyoro. Yalina okumulekayo eri. Yalina okumulekayo. Naye gwe n'oŋŋamba nti ddala ne bw'abeera omumbejja Kabaka Nambogo yeerwanako. Buganda yalinako bakabaka abakyala. Onywemu ku lwekyo. Mulimu ne yafuluke nga ng'entebe eri awo. Ng'alaba teri agatuddeko. Omumbejja Nakabiri yalamula Obuganda, yaweereza ddala emyaka egyawera ddala egyasukka ne mu ebiri. Egyasukka mu ebiri kubanga yalamula emyaka emingi yali Kabaka Nambogo. Yalamula emyaka 5 n'ennaku 13. Ate n'egino emyaka egyasemeruze nga ebiri nga Bemba amutabaala bubi nnyo. Kaakati ye omumbejja Nakabiri ye yalamula Obuganda ye ng'ali mu ddembe lye. Naye era ne wabeerawo era ebitatereera. Kaakati omumbejja Nakabiri empewo tufuukidde ezzike. Kale omumbejja Nakabiri mu kulamula Obuganda ye bwe yatuuka ekiseera n'amanya nti kati omulangira alina okujja. Nakabiri ng'agamba nti nze nzize ku bbali. Mulangira Walugembe Namulondo y'abajjajja bo ogirabye? Ko omulangira Jjuuko nti nze omwana wange temujja mumuteeka ku ntebe, nze agenda agwe mu biina ebyonoonese ng'ettabbu. Nga mulangira Jjuuko akwata mutabanyi wa Walugembe ng'ajja mukweka wano e Buyuku e Nambeeta. Ng'aganze kamumukweka eno. Mumejja Nakabiri byayonoonye. Nze owange ajja abonebone n'ebyo. Ng'agamba mwana wange ng'amuleeta, Jjuuko akwata mwana we omulangira nga Walugembe nga mweta wano e Nambeeta mu Buyuke ng'amukweka awo. Ng'asirika. Mumbejja Zaalwango gye yava nga gamba musaaga. Eno Namulondo eri wano. Zaalwango n'agituulako. N'agituulako. N'alamulira ddala Obuganda. N'agamba Obuganda tebujja kubeerera awo nga wendi. Paka Nambogo ate naye bwe yajja nga naye agivuddeko naye n'agituulako. Abakazi baatufugira wamu awo. Abambejja tujja bayita bakazi. Oli yakwata omwana we omulangira Walugembe nga mweta ali Nambeeta nga amukweka awo. Nga muga tajja kugenda mu bino ebyonoonese bitya. Kati byali byonoonese bitya? Abakazi ogambe baafugira mu ddembe. Aŋambye baalamula naye beerwanako. Ensobi zibaawo. Naye nga tezituuka ate ku zino. Kuno ate kuno kukusaanyawo busaanya. Nga bwe nze nga mbagamba nti waliwo ensobi nnyingi ezaakolebwa okuviira ddala ku jjajjaffe Kintu. Waliwo ko ku nsobi ne wabeerawo okwonoona nga Kabaka Muteesa akoze eki, manya Kabaka Mwanga waŋŋangusiddwa, waliwo okwonoona ate kungi. Kati ne wabeerawo n'okusaanya okw'abano. Kati bw'oyita omuntu mu ggwanga mujengaga nti ebyabwe tebiggwa nze nabivaamu, nga waliwo ensobi okuva ku Kabaka Kintu awo emyaka nga 1000. Ne wabeerawo n'okwonoona, ne wabeerawo n'okusaanyawo kuno okw'emyaka 4, gweyagala nze mbimale emyaka 3. Kaakati Kabaka Nambogo ng'alamula Obuganda. Gambia yalamula emyaka emeka? 5 n'emyezi nga gijo. Mu mwaka gwa 8 wano 16. 8 16 si juzi juzi wano. Abo nga abamu tebaboogerako mu byafaayo. Nga 816 tunakuyingira 1000. Kubanga eryo n'ebbanga lye twogerako abantu baali tulina okufa nga tebafa babula bubuzi. Ensi tennaweza myaka 1000 ng'abantu bafa. Naye kati oli n'akwata Bayibuli n'agamba nti Yesu atewa emyaka 2000 yakomererwa ku musaalaba n'afa n'aziikibwa. Nga ate tetunnaweza na myaka 1000 ng'abantu bafa. Okufa ne wano wennyini nnyini. Wane nindako yafa baga nti yakomererwa n'akola ki? N'afa. Naye nga n'okufa kwennyini wano mu Buganda tutandikidde ku jjajjaffe Kabaka Kimera. Ky'olaba kuba kabaka ababaddewo lwaki nkugambye Kabaka Kimera? Gwe towulira nti Kabaka Kintu yabula bubuzi? Oba teyabula bubuzi. Oba baabulanga bubuzi olw'ensonga nti bagendanga eyo ensolo ne ziba. Ne babeera mu bataka bennyini. Oyo ne bakugaa yabuze. Ne babeera mu bataka. Kuba niyo gyeyogerera. Timba akumize. Nino gyeyogera kabeere Kabaka Ndawula Ssekisaka Ssemwezi yagamba bakayita bano ababa bakulira ekika ky'envubu abataka b'obusolya. Nagamba bakayita 9 tebaafa baabulanga bubuzi. Ky'oba olaba nga buli muntu ali ku nsi kuno alina obutonde bwe. Kati nze ndi wa mu lumuli. Maama Nnaalongo wa muvule. Oyinza okwegamba nga ggwe oli wa Musambya. Osanga oli nga yava mu mutuba. Mulimu n'abava mu muddo. Kati ng'oyo yava mu musa. Ekitooke kya musa. Kati buli muntu alina obutonde bwe bw'avaamu. Olubula oddamu obwo butonde. Kaakati ensonga zonna zonna Buganda teriiyo Buganda bajjajjaffe nti obugagga bwe babujja mu kulunda mbizzi. Ye n'embizzi zizze jjo juzi wano. Omusingi teguliiwo. Gwe ndaga akatambikamu nti wuuno ali mutwekube yekubana n'abataka. Gwe kyogamba nti Mmengo n'eremwa n'okusaka tulakita nti abantu balime. Sango bbe zibaddewo square mayiro 557. Ekyapa ow'ekitiibwa Mulika Daniel kirekayo Mmengo. Mayiga yakikutte n'akiwa mukama we ow'entebe. Naye nga square mayiro n'obalijjako square mayiro 2 bwe ziti. Ku square mayiro 557 ne bajjako 2. Tulakita erema okuteekako obummonde n'obutungulu oba ne tulimira okwo. Obwakabaka genda mu history y'obwakabaka gisome. Genda osome kye batayise ti history yenna. Obwakabaka buba n'emmere, buba n'ebyagi by'emmere. Kabaka aliisa abantu be. Enjala yagwanga kabaka nga yavunaanyizibwa. Kati gwe ndaga kasitowa k'emmere akenkana emmotoka yeeyo nti Mmengo ekalina. Nacha Ebo be bokka abalina eddagala lya Habo eritaasa embeera y'omu kisenge etatambula bulungi ng'obutagenda mugga, okunyoomebwa mu size ne action, eyazaalako ng'olubuto lukyabuze, eriyonja mu museke n'okugoba mugaba, okugattako emimwa egyaguba, okusiiwuuka n'okuddugala, ate nga balinayo akapya aka Habo akuza enviiri za Nacho. Bakubireko ku 0778 088371 omanye ebisingawo. Kati ekiri Emmengo omanye jjajjange yalina ekintu kye yaŋŋambye ayitibwa omulungi bamweya nange nti teweewuunyanga bintu ebimu. Ffe tusirikirawo ne maama Nnaalongo ne tutunula. Nange teweewuunya buli awali obulimba we wali okufuna n'obugagga. Kati obulimba obuli Emmengo nga ne Mayiga akimanyidde ddala nti Mutebi yajja naye n'owulira Ssaabasajja Kabaka ayogeddeko nange. Mbu yamukubira essimu nabiwulidde mu lukiiko awo baayogedde. Teriiyo Mayiga bw'akeera enkya n'ayita Mutebi nti Ssaabasajja Kabaka ng'ate bw'abeera eri ne bamugamba nti Kabaka ali atya baga nti Kabaka ki? Bwe bulimba bwe mbagamba. N'ababeera ku mikutu empologoma empologoma kuba yamanyi nti bw'anaagamba empologoma views zijja kuba nnyingi. Nedda, ebyo mubyewalire ddala. Kyenjogedde sikiddamu. Yakyogerako n'Emmengo n'agamba muŋŋamba Kabaka ki? Ate bw'abeera mu bantu kyebutega nti buli awali obulimba wabeera obugagga n'ebyenfuna. Naye nga mu byaddala nkuba nti akatambi ne mbagamba nti omusajja wuuno bamuleeta tebakola mikolo ate ne muyita Kabaka. Neyakola ebyambyoni bwe yazzeemu okubalaga mbu ensozi bagenze kusaba. Nakoma okulaba yaani oyo Juma nakoma mulaba wa Kabaka Tebandeke. Awo we nakoma. Ewa Kabaka Tebandeke mwage. By the way waliwo eyannyumiza bano abantu bammwe abatambuza obutambi bwe mukwatire. Nangamba mwali ewa Kabaka yali Kabaka ki gye mwali? Yali Kabaka Ttembo ye yayogera. Baŋŋamba bakutwala eyo, mwalina emikolo nga bakwetissa ekita ky'omwenge, kabaka n'ava eri n'alinnya ku mutwe gw'omuntu n'abagamba, muyinza mutya okwetissa omuntu ow'obuvunaanyizibwa bw'ati ekita? Sebo babiŋŋamba. Ezo emboozi saagala zoogera. Entabaalo zo kati natandise ozigwamu. Ezo emboozi omanyi saagala kunyumya bintu ebyo lwansonga. Naye nga byabaddeyo oba oli yabadde ankuba lwali. Eyagambye mulangira oba si mulangira? Mulangira. Akati mbadde saagala kwogera bintu ebyo kubanga tunyumizeeko ku byabaddeyo eyo, nawulidde lugambo. Gwejjako kamera mbinyumize. Ate awo eba ekyali mboozi. Mandi awo nga naalongo wange kabaka tebandeke nga amuyita namugaa nti mugendeyo n'ekita ky'omwenge. Otyo nga naalongo atumya mwenge wano, tulina nekitaffe yatuwerekerako ne mukyala we. Nga tutuuka ewa kabaka tebandeke, waliwo abalangira baali basuka mu 100, sigambye 8, abalangira n'abambejja nga bo batuuse dda, bali mu kibira ky'omukulu batudde sayidi eri, ennyama bookya eno, batudde ku butebe, batudde wansi ebijjulo. Baali babo, ffe tetwamanya nti waliyo ekijjulo, waliyo ki, nga ne munda mwennyini bajjudde. Nga tuyingira, empewo gye twasangako nange nagimanya, yali ku mumbejja mulamba. Era bwe yajja yayimbira mu Nnaalongo, baamuyimbira obuyimba Nnaalongo nga bagamba ensi teyabategeera. Oli yagamba nga Nnaalongo akaffe kinsi teyabategeera. Nga mbuuza jjajja gwano omanyi empewo bwejja ku mutwe bagibuuza, nga ngamba nze Katikkiro wa Kabaka Jjemba. Nga ennyimba zijja, bayambala buzina, abantu nga abalangira, engoma zivugira ddala, ne Juma yalimu oyo aye naye era ye Nakibinge. Kakati nga tutuula, emwanyi bazireese, tulidde ku mwanyi, nga ndowooza ekiseera nga Katikkiro wa Kabaka Jjemba nga nti banna mwe abantu mubaaniriza, nayo ensonga gye bazze nayo mugitegedde, batuleetedde ekita ky'omwenge. Empewo erengera ebiri mu mmotoka, naye ng'ate n'ekibira kiri bw'olaba tekuliko yadde ogamba nti ddirisa, nti eba asinzidde mu ddirisa. Nga tudde n'eri awo embugo bakiika engoye, nga batubuuza abalanga nti muzze n'omwenge, nti ekita kiri mu mmotoka. Olwo ekita tugenze ne kojja wange ow'olugave. Kakati Nnaalongo muno nti ye kyatusingako nti emira ayogera nagyo, mba ŋŋamba kojja nti agenda oleta ekitako. Nnaalongo nedda, kabaka tebandika ŋŋambye bano be bamuzaala ab'olugave, oyo abakojjaawe. Kaakati mu butuufu tugenda tuno, oli taata ono mukyala we si wa wano. Nga gwe asigaddewo. Nga nze asigaddewo. Ngera olina okugenda oleeta ndeeta ekita. Mpulira. Kakati nayagala naye nga yi lwaki nze naye njagala nga nve kubalangira abantu ema ne muganda mujje tugende tukole ki kobo nti nabagamba ne bagamba ate tunakireeta wano okiyingiza ew'omukulu, tujja kuba nga ffe abakoze eki abakireese. Kati gwe nnyini kyo genda okireete. Nga nfuluma, nga kojja wange aleeta nkata, ekita kyaliko enkata, nga nteekako kita ku mutwe. Nga nsooka njugamu awo, jjukira sikyetikkangako, nali sikyetikkangako. Kati mba nakatambula ebigere na bibiri obanga nsimbudde bwe nti, ngenda okulaba nga emisinde abalangira bafuluma emisinde. Badduse. Nga amakanzu bagatadde eno, abamu waliwo yalina ekanzu nga yataguluka ye, nga bangu tuwe tuwe ekita konzi nti ate kiki tegwomanya ekiri munda eri. Empewo etufuukidde ekizibu konzi nti naleseeko Katikkiro wa Kabaka Jjemba, ate ye nnyini agambye tuleete kitwakoze eki nti Kabaka Jjemba alinnye ku mutwe, nti gwe obadde wakafuluma bwoti bakutaddeko ekita nga Kabaka Jjemba alinnya. Nti agambye eki mbu yababuuza oyo si kitange. Gwe muliko gwe mwetisse ekita. Nabagamba oyo si kitange, oyo si Kabaka Nakibinge gwe mwetisse ekita ky'omwenge. Kati nga mbabuuza abagambye eki nti atugambye twetisa tya kitaawe ekita ky'omwenge. Yensonga lwaki abalya mmere bwetyo bwe tugenda tusobya. Nga bakinzijako, nga nsigala n'omuntu mukakasa nti Kabaka Jjemba ali ku mutwe ayomba agamba twetisa tutya kitaawe ekita ky'omwenge. Kakati nga tuyingira, era ngenda okuyingira nga akyaliko ayomba bwe muti, omugenzi musibye abalya mmere, bwe mugenzi musibye ensonga zaabwe, mwetisse mutya kitange ekita ky'omwenge? Oyo si Kabaka Nakibinge, mwetisse ekita ky'omwenge. Kati ndowooza n'abaali batudde nga bantunuulira. Tebakutegeera, babadde bamanyi oli kalangiralangira oli awo. Kakati kyoba olaba nga nsaasidde n'abanvuma, tebamanyi gwe bavuma. Ndi taata ow'abakabaka basatu. Mpulira. Kino gobireese kirungi. Era nange nabifunye mu lugambo. Oli yabagamba, mwetissa mutya kitange kito? Nabalangira abaliwo nagenda n'okufuluma. Naye tuwe ku ssimu oyo munnange otugitanga ne tunyumyamu, tukutegedde byo twebuuza ani atulwako omukulu. Jjukira sigamba nti gwe naze naye mpewo. Kabaka Jemba, kyembadde ngamba nti ndi nze gwe muvuma, munoonyereze nnyo byayogera abijjawa. Amanya atya oba ategeera atya ebintu bino? Muvuma taata ow'abakabaka basatu: Kabaka Jemba, Kabaka Nakibinga Omulwanyamuli Tezikya bbiri yali amuzaala, Kabaka Suuna, Kabaka Mulondo, ate nenzizukuzira Kabaka Kimbugwe. Kati ndi taata owa yavamu bakabaka bameka? Basatu. Ate nemba n'omuzzukulu Kabaka Kimbugwe, nga naye yali muzzukulu wange. Kati ate nze bwe nafuluma nga tugenda, nabuuza Naalongo, nemuga, "Naalongo, okimanyi nti neebuuza ku ggwe, gwe lwaki okkiriza ng'omanyi kyene nga neneetikka eki?" Ekita. Nagamba kikoze bulungi, kubanga mu kwemulugunya okubadde ebbali, bangi ababadde bagamba nti batuula ne kongojje. Ate kikoze bulungi nti mubalangira basukka mu 100, empewo mweyogeredde, ebanenyeza nti bwe muti omugenze musobya, mwetissa mutya kitange? Mbati yasuka babuza, oyo si kitange gwe nnengera, oyo gwe mwetisiza Ajja akumba n'ekita. N'ekita ky'omwenge? Mwetissa mutya kitange? Oyo si Kabaka Nakibinge, oyo si kitange gwe mwetissa ekita ky'omwenge? Kakati wage mbadde saagala kwogera kusemi, kamera wagiggyeko. Ate diiko ebyo tolina ojja kubiraba. Mbisangamu, ebyo byali bya munju. Kakati bwawo kati obeera nga bakugambye nti bakiwulira, nga naga nti mune naffe nga yakugambye naffe twalabiraawo ng'omukulu atuviiridde mu mbeera. Naye era ne baga nti munaye gutusinze, tubadde ffe tetumanyi. Kakati kyova olaba nga nze abamu ne bannaffe ababeera ku mikutu egy'enjawulo, teriiyo muntu aliko mpewo, empewo etasobola kumanya nzaani. Kubanga mu myaka ngaebiri nabaga nti omwe mwagala otegeera kyendi, mugatte emmamba, emmamba enangira ey'ebwerenga neyewakasiga ebbendegere. Emmamba ezo bwe ziriddamu ne zeegatta, mujja kutegeera nzaani. Naye bwe ziriba tezeegasse, temujja kutegeera nzaani. Lwaki mbadde saagala gamba nti ki ne juzi sijjukira yali mpewo ki yagamba nalo naga tetujja kukaka bantu kutegeera kyali, naye abamunyooma be banaamanya engeri gye tunaabakwatamu. Kubanga nze byenjogera ate siryanga bigambo byange, era nja kutuuka okuziikibwa oba nja kutuuka oterekebwa oba banzizayo e Rwanda, ngaoli bwe yaŋŋamba nti ndi Munyarwanda, nga siisi Mutebi nti kabaka. Ekyo tekiribaawo. Ah, mulangira, njagala nkuwummuzemu eddakiika emu, komewo tukoleyo session esembayo nange nkute.